weewaawo. Okuloota enjiibwa kye ki? Oba okulaba enjiibwa kye ki? Era enjiibwa ng'enjiibwa etegeeza ki mu bulabika ne mu butalabika? Kakati first, enjiibwa mu bulabika tugiraba edda bakabaka ba Buganda amaanyi nga gakyaliwo, bwe yagiteekanga mu mukono oba mu kibatu n'akiwanika, enjiibwa gye yabuukanga ng'etunuddira essaza lye yaddangako okukyalira mu bakabaka bali abaasookawo. Edda yateekanga enjiibwa mu kibatu kye n'akiwanika waggulu, enjiibwa n'ebuuka. Essaza gye yatunulanga lwe lwabanga olukyalo lwe gy'alina okusiima okukyala mu masaza ge. Enjiibwa kabaka gye yayisizangamu bubaka luli. Enjiibwa tugiraba mu bwa Katonda nga kye kinyonyi kyokka Katonda kye yayisizangamu bubaka bwe okujja okubutuusa ku bantu. Enjiibwa abantu bagyeyambisa mu bintu bingi. Enjiibwa abantu bagirogeramu, era enjiibwa basobola gitumiramu eddogo ne likutta mbulaga. Okitegedde? Y'enjiibwa. Akati omukyala ono aviiriddeko kasitoola ako, omukyala ono ali Bulaaya, omukyala ono agamba nti mubuliwo nga si kirooto mukama we yamuyita oba mutabani wa mukama we yamuyita nga waliwo enjiibwa efiiridde mu kisenge. Omukyala ono n'agijjamu n'agisuula kasasiro. Kyokka omukyala ono agamba nti ne bw'aba alina w'agenda kutuula wajjawo enjiibwa wakiri n'epapala n'efiira awo. Omukyala ono agamba nti bw'avaawo oba oluusi oba agenda mu lukuubo asangawo enjiibwa. Kyokka bwe yasanga enjiibwa era n'eddamu n'ebuuka n'egwa ku lukomera n'agezaako omuzano gikuba ebifaananyi. Kyokka teyakoma okwo, era waliwo olumu yali alina waali era enjiibwa n'ejja mu maaso ge n'eremaza ensingo n'epapala nebanga eyagala okubuuka n'emala negwa wali n'efa. Kyokka era omukyala ono agamba nti olumu era waatudde ne wajjawo ejjiba oba ejjuba era ndoza ne lifiirawo. Kyokka omukyala ono agamba nti era asobola okuba alina waali kubanga alina waali oba ku kikomera oba mu luggya, era enjiibwa era sitiiru era y'emu era ekomawo oluusi n'ebuuka n'egenda. Era omukyala ono agamba nti era asobola okuba alina waali oba mu kisenge era n'asangamu enjiibwa, kyokka era epapala n'efa n'egwa wali. Kakati omukyala ono agamba obwo si bubaka bya buliwo, enfunda eziweranga 15 ng'enjiibwa ejjawo eri waali oluusi n'efa oluusi n'ebuuka n'egenda. Kyokka era omukyala ono agamba nti yaloootako ng'azze mu lubiri ew'omulangira Jjuuko era ne boogera ku njiibwa mu bubaka. Ate olwo bubaka bwe mwalimu okwogera ku njiibwa ko ekyali mu bubaka omwo oli n'amugamba nti wawona yali egenda kutta. Kakati ekyo nga kiri awo, era agamba mu bubaka bwe yaloootako ng'ali mu kifo ekiringa kye yaloootako, kubanga agambye nti mu kusooka yaloota ng'ali mu lubiri ew'omulangira Jjuuko. Kati akatundu akaddawo kagamba nti yaloootako ng'alaba ali mu kifo kye yaloootako kakati nga kyebulunguluddwa olukoni ng'olubeera ku ffaamu z'abalaalo. Era omukyala ono agamba nti bwe yali asiibula okufuluma ekifo ekyo abaana baamugoberera. Mu kumugoberera n'abalimbalima, "Nkomawo mangu, ngenda bayitira swiiti, musigale nkomawo mangu." Yazuukuka abaana balemeddeko nga bagaanye. Kyokka omukyala ono mu katundu k'akalala era agamba nti yagenda mu lubiri ew'omulangira Jjuuko. Oli n'amugamba nti n'agamba nti neerabiddeyo 15,000 singa mbadde nduleese 15,000 nga lulaga nti singa aluleese yandibadde addayo ku mirimu gy'akolera. Kakati njagala nkuddemu obubaka buno nnyabo. First, nga si bubaka enjiibwa z'olaba eryo si ddogo, okuva gy'okolera si ddogo, abo bajjajjaabo. Wabula enjiibwa akabonero k'ejja n'ekola n'ekufiira
oba n'ogisanga ng'efudde oba ne kufiira mu maaso go. Kabonero akalaga obusungu bwa jjajjaawo kiki ekisobola okubeerawo mu bulamu bwo. Obwo bubaka bwennyini si kirooto oziraba mu buliwo, naye obwo bubaka bwennyini enjiibwa kyekola okyolekedde. Enjiibwa kyekola okyolekedde, ekyo ky'olaba n'esooka n'epapala. Ojja kulumbibwa lumu ekirwadde kye tuyita okupapala, kiwalazima biki, bakutute mu ddwaliro biki. Safari kawogo na muzigo bajja kuleeta birango nti badde bakamundi yake ccupa ey'okubiri n'agende wasenkaaba. Kale obwo bubonero sigambye nti bwe kigenda okuba, naye tukuvuunulira amakulu agali mu njiibwa n'obubonero bwekola ng'ekutuuseeko. Enjiibwa kinyonyi kibi nnyo singa kiba kijjidde mu kabonero kaffa. Era bwe tudda mu bubaka bwennyini, obubaka bwennyini obubaka ng'oloota, oli aga nti owonye enjiibwa ebadde egenda kutta. Ke kabonero kano enjiibwa okujja okufiira mu bubwo bano zisanga nga zifudde. Ekitegedde enjiibwa ezo zitambuliramu, ezo enjiibwa omusirikale omukulu azitambuliramu Kiwanuka, yayitibwamu bubaka bw'okuzituma naye nga azituma mukama we. Kitegedde oyo Kabaka yatuma omusajja mukulu Kiwanuka obubaka n'abuleetera mu njiibwa. Kabonero koolaba nga tulumiziddwa, wabula nga kategeeza bingi. Okufiira mu maaso go kintu si kirungi nnyo n'akamu. Kale mulaalike nammwe bijja kubalaalikiramu, tetubagaanye naye nga mulaalike ng'ende zitaggwe bwe zitatuuka. Kitegedde ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kale nno ffe bwe tubasomesa ne tukitwala nti mutegedde, oluusi tekuba kubatiisatiisa, oluusi tubatwogera kiriyo, oluusi kimala kutuukako noga nti bulijjo baŋŋamba. Kye tubasomesa kimala kutuukawo noga nti kale bino bulijjo ndudde nga nsomesebwa naye saateeka mu nkola, era mmwe gwennyini mutima noga nti gunsinze. Okitegedde? N'olwekyo akatundutundu k'okulaba nga oli mu lubiri olwaffe lwennyini naye ng'olaba osiibula ogenda naye ng'abaana bakugoberera, abaana balemeddeko n'obalimbalimba nti nkomawo naye ng'olaba balemeddeko paka lw'ozuukuka. Kitundutundu ekyo oteekwa okuba nga olunaku lw'olisala ensalo n'ova mu ggwanga mw'oli n'otuuka e Uganda, oteekwa okuba nga tojja kuddayo nga tomalirizza nsonga za bajjajjaabo. Lubaale oyo atudde ku bulongo, atudde ku lubereberye, bulongo bwa lubereberye be baana abo abakugoberera. Bakugoberera balemeddeko maama, kitegedde kati oli mukazi muzadde, oli mukazi maama Nnaalongo, era ng'otudde mu Bwannaalongo obwo. Mbuliwo oyinza okuba tozaalanga ku balongo, naye mu butalabika mu bwembuyaga otuddemu ekitiibwa kya maama Nnaalongo omukyala omulezi, era nga obanjibwa obulongo bw'olubereberye obulongo obwo. Lubaalewo atudde ku bulongo, be abaana be walaba nga bakulondoola nga obuuka ekikomera ekyetooloddwako sseŋŋenge n'olukoni. Wazukuka abaana balemeddeko, tewalaba oba basiibudde oba bazeeyo. N'olwekyo oteeka okuba nga olunaku lw'oletantala n'obuuka ensalo n'oba mu ggwanga gy'olina nga ŋŋenze kwetereeza, oteeka okuba nga kaliba kagenderere olimala kumala kuttaanya nsonga za bulongo. Era 1500 mububaka bwo lutegeeza okukumaakuma ensonga z'abajjajjaabo ng'ozittaanya. 1000 lutegeeza kukumaakuma, 500 lutegeeza kuttaanya nsonga. N'olwekyo tolijja ng'ozze kukolamu kuddayo kukola, olimala kumaliriza ebyo ebikubanjibwa n'olyoka oddayo okukola ku mirimu gyo. 1500 1000 lutegeeza kukumaakuma, 500 lutegeeza kuttaanya. Nti kale singa mbadde nzize 1500 osanga nandibadde nzirayo. Kale singa mbadde zeze nga mmaliridde okutuukiriza ensonga, osanga Lubaale yandibadde anta n'enzirayo n'enkola. Naye nga mukutu okuddayo kukola, olimala kutuukiriza okuttaanya ensonga z'abajjajjaabo ezitudde ku bulongo. N'olwekyo mukazi wattu, mu mbeera eyo tukusaasiddeko nnyo, ate ne tukwebaza emirimu egyo gy'okola egitaggwa, ne tukukulisa okulaba nga olaalika ebitatuuka. Kale nno kansuubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.